be baba weweta omukulu Kasolo akiguddeko munnange King Saha agambye nti abadde tafunanga gaapu eraba Kasolo munnange ate maaso ku maaso naye muganda wange kyamukoze wali munnange ate mu konsati ya Kazibwe Kapo kibadde kikambwe nnyo bye ngenda okubeera nga nkutuusaako so nga ate obubbi munnange ate si bulungi omuvubuka bamukubye emiggo ngenda kubeera nga mbikutuusaako maaso awo kakasa nti osubscribinga kosaate n'okulayikinga vidiyo kasita obeera nga tonaba munnange nno ekyabadde wali munnange ate mu konsati y'omukulu munnange ate Kazibwe Kapo kaakati nno King Saha yabadde tamanyi nti nno oba omukulu munnange ate Kasolo naye yabadde omu munnange ate abaze mu kivvulu wali era nga yabadde atudde munnange ate mitala wali naye omuganda wange King Saha never disappoint. Banisuli King Saha mama nyabo. Gwomukolako obulabe atyo on risk ne bubadde abajja kutereka. Katate terunaggwa ulatandisa te butandisi omwana King Saha Manisuli semando oyo. ali mu party ng'omusajja omuganda bino na politics aside okubira ku munno munnaku gyali mazima nange ndi musajja yegatta obwekasi siri muntu nti nalondikana Kasolo Musanze ali mu pata akyakala ntireeta sente zaffe ewaffe twaziikayo omuwa puresha ye ali mu kunyumirwa mazima mwenna muli beekyotera mwenna nga muli beekyotera awo nno yabadde amaze munnange ate okupafominga so bw'ati munnange ate King Saha bwe yabadde agamba esaidi eyo so nga nkongeddeyoko omuvubuka munnange ate akiguddeko bamukubye emiggo ekibadde munnange ate emikambwe omuvubuka ono era nga agambibwa okubba munnange ate ente Bono kamera yange agikoze ki? Ate ogenda kukola ki? Ekyabye mmeka? Ente yababuzeeko simanyi nange gye baagikoze. Kale owulire kale okiwulire oba tomanyi kyekywale nange nazisuubudde kyekywale kikudusa ewanyi watugambye twale wazijja mu lugo nga bazimanyi tunakyo kitwagaza era temunoonya mulala Ono ye mubbi. alina ne kanna akanyalwanda kawese wali Hello. Bwe. Balinya. n'agitunda kaakati wano mu katambi kano babadde bamubuuza nti sente ziriwa wagitunda sente zo ziriwa Oli bamukubiddemu omu. Bakutte omubbi.
kibadde munnange ate kikambwe nnyo. By the way, obubbi munnange ate si bulungi n'akamu, era nga ffe wano ku Jaminat Yugi tetubusapootinga obubbi munnange ate si bulungi n'akamu. Kabadde kakute nnyo munnange ate viral ku TikTok akatambi kano, wabula ky'olina okukola kukakasa nti osubscribinga kosa ate n'okulayikinga video kasita obeera nga tonnaba. Tujja kubeera nga tukuwa update kasita obeera ng'osubscribinze.